Okyali ku Star TV program Kooti y'amaka. Mama nsanyuse naye sisanyuse kulaba. Muntamye. Wo nsanyuse okundaba era gw'obombuuza leero. Nsanyuse okulabako mulo. Kale mukwano. Bale kujja mukwano. Kale nnyabo. Kamakubo. Ngayiseemu mbuuza neeradde. Radde nnyawo. Eradde. Nze bukasera nsanyuka obbalaba ate nga musanyuka okundaba. Banna munkaddiyiza n'okunkaddiya. Nkyali. Awo kankolere ddala. Amannya go gaani mukwano. Amanya gange bampita Agnes Mirembe Night. Nkyala Night oviiridde wa? Viridde Kyengera. Kyengera wa? Masanda. Bakuzaala wa? Anzaala Masaka. Masaka kitundu ki? Anzaala awo mu Kirumba. Kirumba kaliisizo? Kirumba we Masaka? Kirumba e Masaka awo. Awo kusaza we wati awo. Kusaza. Nsonga kyekuleese wano byatandika bitya mukwano? Ebintu byange byatandika bubi nnyo nga nkyali muto. Nyongereza ku microphone eyange gye mbadde nayo. Ebintu byange byatandika nga nkyali muto nenkula. Bwe nawesa emyaka 16 mama wange n'afa. Ati mama wange bwe yafa mbeera awo nga siina buyambi. Oluvannyuma ennyo mukwano gwe n'antwala n'embeera naye. Tuwulira naye microphone nyongezaako katono. Bwe nabeera ne muganda ne mukwano gw'omugenzi. Nasooka nanjagala kati ate oluvannyuma nangoba naŋŋamba genda. Mama mwe yabazaala abaana bameka? Mama waffe yatuzaala abaana 5. Abalala baali ludda wa? Abalala simanyi gye baali. Bagabana? Bagenda babagabanagabana kuba nze maama bwe yafa ne bantwala e Ssembabule. Ewaani? Ew'omukwano oyo omukwano. Ngenda ne mbeera e Ssembabule. Naye okufa. Kakati oluvannyuma omukyala gwe nabeeranga naye nangoba ewaka emyaka 16. Kyenakola nali sina kyakukola aliwo omusajja n'ofumbirwa ngenda nemufumbirwa nembeerayo sajja teyampisanga bulungi yampisa bubi nnyo nayo nenobayo ngera ngobye. Ozaddeyo bameka? Nazaalayo abaana 5. Okutuusa lwe nasoberwa omusajja nemuleka naye nali sinaba kuleka musajja oyo. Baganda be baali bandi bubi nnyo. Omulamu wange omuwala nga ndi bubi nnyo. Tukendeeza ku maloboozi. Nga nsuubiza nga ngamba nabo abaana abange babo boozadde nebikiri baki abaana bo toli bafunamu era bwekiri. Abaana abange mbonaabona nabo. Abaana abange tebalina kye balina nange nnyabwe sirina kyenyina. Kati okuvaayo okudda e Kyengera yali muganda wange. Ne bamugamba naiti abonaabona nnyo. Nenzija naŋŋamba nti jja nkuwe wano ogira obeerawo. Nembeerawo nga bwe ngenda bwe ndaba abaana bange bonna buli omwana we yali. Naye empulira nti omwami ekibanja yakitunda kyonna tewali n'akamu. Nembeerawo awo mu kubonaabona n'abaana. Naye kati nze olumba okutandika okunkwata mbonebone nasooka nendaba omusajja nga waggulu muntu ng'ebigere wansi bya nsolo. Awo olumbe lwange we lwatandikira n'okubonaabona kwange. Kyalina ebyoya? Kyalina ebyoya. Kala ng'eringa ng'enkima, kala y'olususu lw'enkima. Yo kala bagiyita batya? Gure. Nembeerawo awo nga mbonaabona. Ekindi naye bakati abantu babijjawo bannange.
kikozesa abantu kireeta obwavu kyekozesa abaana abato era mugenderere nnyo abaana bammwe naddala ab'obuwala engeri gye mubebasizaamu ne gye mubasangamu omwana ne bw'aba alogootana ate kizibu kyakukyusa n'omusanga ng'omutwe yagutadde eno ng'ate ebigere biri ludda lulala mwali mukifunyeeko kintu ekyo si kirungi era yali akifunyeeko nja kwogera naawe atakifunangako kisabire kigende wala kintu ekyo kisobedde nkiwulira nnyo buli omu akiroota buli omu akiraba buli omu era buli omu agamba omukyalo omu yanga amaze mulongo ninga yakisanga mu kkubo n'okuvako olwo amaaso lwe gaziba abaana bange babiri lwe bafiira mu akisidenti bagiraga ne kubukedde nayogera ebintu bingi nnyo bannange naye nga kintu kyekimu ekyo tugende mu maaso kati netandikirawo okubonaabona bwentu olwo nali ndi waka nga ntudde mpaliriza nga njagala abaana bange abo bonna bazaale wamu ate mbakuze ne wajja kayibamukuuku nali mpanze akasaaluuni kange eyo mukyalo esembabule kati ne wajja kayibamukuuku gadda mu madaala bw'ati kati nasindikayo omwana mukulu oyo ye yasanyuka busanyusi nagamba amalaba akanyonyi nakakwata mu ngalo okakwata okajjayo madaala nakakwata bulungi nakatunuulu kati nenzijja nemugamba okuttekaaki kati nali nyingira bwenti akanyonyi ako nekamuva mu ngalo nekagenda nempita mulamu wange nemugamba mulamu waliwo akanyonyi kano ke bayita kayibamukuuku kaze maddala go mu kasaaluni kange wano naye nkola entya aŋŋamba naawe tuleke totutawaanya kati otubuulira obunyonyi obwo tukole tutya nemuleka mulamu nentambula nenvaawo nali ndi awo omulundi omulala nefunayo era bakaleeta bakase ne bakateeka mu madaala gwe mulundi ogwokubiri era okulaba ekikanga bwekyo saddamu kutereera saddamu kuba bulungi embonamu imba nkyabonaabona kati omwana wange omu mukulu oyo kasooka nga abeera ku nsi kuno talwalanga mwezi ye abeerawo talwalanga mwezi tafuna muntu yenna amugamba nti kino ne bw'aba amufunye amugamba siraani kyolina kimenya kwegamba ndi awo bwenti omulongo nange sirina ddembe mu baana kati mpozi nyinawo obuto obubiri bwendi nabwo kati mpozi n'omwana omulala oyo bwe yazaala omwana ono bwe yamuzaala bw'ati omwana yakaabanga mbuzi tiyakaabanga muntu yakaaba emirundi ebiri oli kusitane ngayokya ayina kuba ngayokya bwati ekyokwokya kyo kipya ayina kuba ngayokya bwati oli ku Star TV program kooti y'amaka omulongo babiri Sarah byamanya gange yongera okubuuzaako mikwano gyange n'okugamba mukwano nti bw'oba gy'oli ng'okyafuna ekyokulya n'ekyokunywa ng'okyayina w'osula osobola okugolokokawo n'ogenda n'osabiriza naye ng'oli mulamu nga mu nnyumba temuliimu mulwadde yisa emikono mu maaso manyi kye bayita okunoonya empeke ate manyine kye bayita okunoonya renti oba oba onoonya renti ne bw'otadda ogamba ngenda kusula ewa mukwano gwange landirodi bwaneewuuba n'akoowa
ajja kukola ki ajja kugenda nakati omukazi avudde n'ebizibu mwabadde ku rediyo ennaku ezo wenagambye omukyala yankubidde essimu nti abaana bo batandise okuzaala kirina enjawulo n'ebyakati byonna bw'obadde obinyumya mbadde nnatera kubuuza abaana bo batandise okuzaala kuno kwe kubbulukuka ate nga n'obulwadde bw'obuzukuza bubeera buzibu bwakujjanjaba kuno kwe kuzukuka okukola ki okuzukuza era omukyala namubuuzizza ng'oyise mu mbeera eyo naye abaana batandise okuzaala nangamba tewali yazadde naye waliwo ayina olubuto abantu abasinga bagamba ebizibu byaffe abaana tubijja ku bizibu bazadde baffe bye bafuna bamaama baffe era ebiseera ebisinga obukojja bwaffe bwe bubeera bulungi naffe olumu tusobola okubeera obulungi naye obukojja bwaffe bwe bubeera obubi tovalaba n'abasajja bwe tubanyiiza abaana baffe bagamba twaliri obusiru bwani nsituliraako mukwano ongambye okubaluwa muzaala okwata omuzindaalo ayokya bw'ati abeera ayokya buli lunaku yeekanga kale okwekanga kwagenda kukooma naye oli yali alina ekintu nga bumukuba ku mukono gwa kkono agwanga eri ng'omukubyeko oti nogukoonako bwogangize bwoti era agwanga eri kiki ekyo yatandika okubeera bwati nga wabbanga ki ami namupayo akatambaala twazikeko kano kale okubeera bwatyo namuzaala mu ddwaliro nagenda mu sikaani ng'olubuto lwa myezi 6 ng'omwana munene naye nagenda omumuzaala nga mutono nga tawiza ng'alina kiro ndowooza n'obutundu 3 naye eyo olwazaalibwa yakaabirawo ng'embuzi ng'akaaba neyebajjagala n'addamu n'akaaba kumukumu nga b'omanya embuzi n'abasawo ne baŋŋamba emulago nti nabo tebakitegeera ne bakola kye baakola kuba yali tayonka n'atuuka n'ayonka nenvaayo nenzira ewaka omwana n'abeera bw'atyo abantu batandika okuŋŋamba omwana agonda yeeyina ng'alinga amenvu kati awo taata waate we yatandikira nali mbeera naye naŋŋamba mbu ekintu kimugamba weetuge n'ambeera ng'omwezi mulama nga ngamba ekintu kimugamba weetuge era ekyavaamu yagenda okukola teyatta nembeera awo munju landiroodi n'atuuka n'aŋŋamba oba tolina sente za nnyumba kantwalemu ebintu era ebintu byonna n'abitwala nenvaawo nengenda ewa mukwano gwaffe yali mukwano gwaffe nga bba wange gyakola nembeerawo ennaku naye nangubaawo ng'omwana ameketa amannya ekiro nyumba yonna ne bazuukuka mukwano gwange naye n'atugobaawo nafuna obulimu obw'okukola naye nga bwobwawusigaalo naye ng'olumalawo ennaku 2 mukama wo ng'anyiga ng'agamba vaawo ogende ekyavaamu ne binemerera omwana ne muleeta ne muwa maama neŋŋamba oba omwana yannemesa okukola neŋŋenda omwana nga mulekedde maama era ebyokukola ne bigaana olukolawo olunaku nga bakugoba ate omanyi nakikugobya olwo nga buli we neebaka nga kitaata wange anjigira ne tubeera mu nsonga z'omukwano maama wange sikimugambangako kuba nakyo nga manyi ayinza okuggwa n'afa bw'aba tazze nga muganda wange yazze oba baba tazze nga bataata bange abato be bajja ekimbeerako naye nga mbuuza ku bantu nga bantu baŋŋamba mbu magiini nembeera awo omwana n'agaana na buli kati era bwatyo bwali kati mbeera wa maama tubeera ffenna oli omulala ali luddawo omwana omuwala omukulu atalwala eyo sayidi z'emukono abaana abalala bo bali ku kingo gyeko ono abaana abalala bwe namala vaayo waliwo ngamba ku ssaawa eno we twogerera bo bali batya adde kale nga bo bano abatosi bannaba bubi nnyo banyina babiri
omulenzi n'omuwala. Star TV program kooti y'amaka omulongo babiri Sarah ng'amannya gange. Twebaza mikwano gyaffe aba Iron Petroleum Jelly. Twebaza mikwano gyaffe aba Shanita Beauty World wakaliga katale k'abaveterani. Ne twebaza mikwano gyaffe mwenna abalabira ku YouTube. Esimu yange eriwa. Tweyanziza nnyo tweyanzeege n'abantu bonna abatoola kyotodde n'osalawo okutuwaayo ku buyambi. Tweyanziza nnyo tweyanzeege abalwadde mbatwala nga bangi ne tugezaako okujjanjaba naye olunaku lw'eggulo natutta abalwadde bangi nnyo nti simanyi kye ngenda kukola ate nga buli omu agenda okutuuka okujja ewa mulongo nga bagezezzaako. Omwana ono alina emyaka emeka? N'emyaka 3. Talina kye yeekolera? Talina kye yeekolera, muliisa buli kimu. Tetugenda kusookera ku mwana kujjanjaba, tuli ffenna tugenda kusooka okunoonya abaana bonna lwaki bali bwe batyo kuva mabega. Kyekigenda okusooka okukolebwa. Ekinaddako ndowooza nja kuba nkibabuulira ku radio. N'omuntu yenna alaba TV ng'olina ky'osobola okuyamba abakyala bano bwe muli mupangisa bupangisa. Maama waffe omuto yatuwa akazigo. Mwe mubeera gwe ne maama wo n'obuto bubeeraawo. Kati gw'okola ki? Tewali gwensanze gwenkola bw'oba onampa ekikulu. Ennaku eno ate nze ennaku nja givaako ntunule butunuzi kubanga olumu binsukkako. Sina kyenyinza kusuubiza kati okuggyako obujjanjabi n'okuwona akwatiddwako ng'osigazaamu 10 osobola okukindeetera ku ssaawa zino nendaba kyentandikirako. Nsaba okweyanza mikwano gyange mwenna abalaba programu za kooti y'amaka ku YouTube abali e Uganda n'abatali Uganda tweyanziza nnyo tweyanzeege. Nsaba okweyanza alina kyonna ky'osobola okuwa abantu bano nange nja kutandikira awo. DJ tera yakayimba katono nsobola okwesooka okweyanza ku Nabila Swalezi tweyanziza nnyo tweyanzeege mukwano. Gloria 256 mwebale kulaba kooti y'amaka. Aisha Badlu Mulo munange tweyanziza. Mugisha Shaloni mwebale nnyo comments zammwe mwebale nnyo obuyambi. Nazifa Nasiwa mwebale kulaba kooti y'amaka. Namulondo Regina mwebale kulaba kooti y'amaka. Namusoke Caroline Josephine Mi Magi Magi munange mwebale nnyo. Anderson Eni mwebale kulaba kooti y'amaka. Shilakani Mukisa mwebale kulaba. Joani Nakalema mukwano gyaffe abatwaleza obuyambi okuva mu group ezitali mu Uganda mwebale nnyo mwebalire ddala. Aisha Halona Aisha mwebale kulaba kooti y'amaka. Solomon Peter munange mwebale nnyo mwebalire ddala. Okyali ku Star TV program kooti y'amaka omulongo babiri Sarah ng'amannya gange.